Prejan Media TV tukwebaza yona josenzira kubanga we 10 de kumukutu ne nkugamba anti subscribing o liking osobolo kubanga ofuna updates genda maso mugwanga. Yes bakada mabenja ulomba tumirako n'abantu mwenaje musenzira okubanga mwe 10 de ku Prejan Media TV ne mbagamba anti echo chemkola mkola kya manyi eranga we don't take you for granted. Yes story ya feje tugoberera eyo mwana amanyiddwa nga Brisha Cash. Olunaku olweggulo na kuwadde story ye bambi yasobodde okubanga asisinkana mwana mulenzi yasobola okubanga asisinkana mwana mulenzi Alan Cruz we yali akomyewo okuvaamu Oman. Era nga nze mu njogera yange ngamba nti omuwala ono bambi yasobola okubanga yagwa mu mikono emituufu. Owulira yagwa mu mikono emituufu ejja mwana mulenzi amanyiddwa nga Alan Cruz n'asobola okubanga ayina kyatandise omwongerako mu kariya ye. Omwala ono awadde ne brand nga ayina ettutumu ly'amaanyi ku Facebook naye nga tayina ngeri gy'ayinza kifunamu olw'ensonga layika abadde takimanyi. Naye olwasinkanye mwana mulenzi Alan Cruz omwala ono obulambwe bugenze bukyuka osegeera twamulabyeko. Ugenda ku Cruise Exclusive oso ugendayo kwa channel ya mwana mlenzi amanyiddwa Alan Cruz twamulabye yasinkanye Spice Diana nasobola okubanga ba interactings mwala atakikiriza nti yamusinkanye story yonagikuwadde era omukyalo ono namusubiza okubanga agenda mukolera oluyimba kubanga bamubuzizza ekibuzo nti ye nga ye kikyasinga okwagala mbulamu. Era Brisha Cash teyabadde mubi omwala ono yagambye nti ye ng'omuntu asinga kwagala kuyimba era mu kuyimba kuno ayagala nnyo ebintu by'okurapinga. Fenna tumulabye mu video ez'enjawulo challenge zaakola naye nga omulaba nti talent mweri naye nga yeetaaga omukono ogumukola ki ogumusika. Era nga mwana mulenzi amanyiddwa nga Alan Cruz ekintu ekyo bambi yagezaako okubanga akikola era nze Alan yona gyali mwa respect y'amaanyi nnyo ku ekyo kye yakoze kubanga abantu batono nnyo olufuna omuwala ng'oyo aba amulowoleza bintu birala nnyo obo kisegeera. So omwami oyo Alan Cruz respect ya maanyi nnyo ku ekyo kye yakoze okusobola okubanga omuwala ono ayina w'atandise omutuusa. Era nga we nagambye mumusuubiza okola oluyimba Spice Dan yadde tannakiteeka mu nkola bulungi naye nga bakitandiseeko tukedde olunaku olwaleero nga mwana mulenzi amanyiddwa nga SB4 Media yasazeewo n'abawa studio ya bwereere n'abagamba mmanyi omwana oyo mukolere mufulumye oluyimba lw'olusooka. Era abaproducer nga obalaba awo beetala bagezaako okuba nti yes omwala ono amuproducingira oluyimba lwe olugenda okuba nga lusooka. Olaba gino giba mikisa olw'ensonga nti fena tulabye haso zayiseemu tulabye engeri gy'abonyebonyeemu saidi zeeri ebweru tumulabye ku social media agezaako okwebeezaawo agezaako obeezaawo maama we famire ye naye bagezaako mukuba n'abaana abalala ku Facebook awo bagamba akoma walabika bubi ekintu ekitali kirungi kubanga buli omu bwe tusaba veri n'oyogerera munno bw'otyo osegera naye nga we tumanyi bahaters tebabulayo na Facebook yakwogera. So omwala oyo kyaddaaki olunaku olwaleero bambi abaddeko mu studio nga omulaba awo hype nga amaanyi era nga Alan tamulekeredde nga bali bombi ne mwana mulenzi Reni Media ku kamera nga bagezaako okubanga yes bakwasaganya ensonga zono omuwala Brisha Cash okusobola okubanga yes omwala ono afuuka ensonga wano mu ggwanga. Oyinza okuba tokimanyi naye chances zijja oyinza okuba okola by'okola naye nga weetaagayo just connection emu wet nga weetaagayo just omuntu omu aveeyo akwate ku mukono agambe nti gwe gundi jangu tukoleko kino w'okikolera w'otyo obulambo ne bukola ki obulambo ne bukyuka. So omwala Brisha Cash essaawa zino bambi essaawa zino ali mu studio era atandise okufulumya oluyimba lw'olusooka simanyi lugenda balutya n'okusinziira ku hype gye ndulabamu oluyimba luno lugenda kuba lw'amaanyi era gwe yona gy'osinziira gezaako okubanga awo lunafulumira tugenda kuba tukuwa link ezo w'ogenda oddusanga tugenda kuba ne video essaawa yonna bajja kuba bagikola osobole okubanga byonna obiraba naye nga kino kiva ku ki kiva ku mukisa Katonda gw'abaakuwadde
Tuyinza okuba obadde mu nsi etali yo ng'obonaabona, okomyewo bambi, okozeemu okusinziira ku bantu kye basuubira okulaba, naye Katonda alina ekintu ky'akola nga gwe tokisuubira kuwa omuntu gwe gw'obadde tosuubira. Nga ffenna we tulabye Katonda amuwadde Alan Cruz. Alan Cruz musajja abeera bize nnyo, naye nange neewuunyiza okubanga bambi yasodde ofiisaawo obudde. N'agamba nti ono mala kamukwate ku mukono. Nagezaako nnoonya Brisha Cash nga nze proja naye sasola mufuna nga yakakomawo sasola mufuna, naye Alan Cruz yasobodde okubanga yes bambi yamufuna, kubanga abaana nga bano tuba twetaaga okubanga tufuna abaana nga bano, ntegeera stori zaabwe wa gye bayise, ki kye bayiseemu okitegeera, lwakuba abaana abasinga bambi bwe bajja asooka ne babulawoko okumala emyezi ng'ebiri waba akomyewo mu ggwanga. Olw'ensonga nti agezaako okweza obujja abeerewoko alye bulungi asobole okubanga adda mu shape okitegeera. Waliwo yangambye awo mu comment n'agamba naye namwe mulimba, ani yakugamba nti wasimula flow 8 manya 6. Kituufu gwe atali yo oyinza okuba tokitegeera, naye oyinza okuyita nti kyakwogera bwogezi kunyumisa mboozi, naye ng'amazima matuufu abaana abo bye bakola bingi bye bayitamu. Kati gw'oba oli eno nga just complaining atumanyi ki kye bayitamu, gwe tosobola kitegeera. Osegeera naye nga Brisha Cash nga omulaba mu studio awo yesaawa asobole okubanga afulumya akayimba ka akasooka, naffe esaawa okubanga tujja gezaako muwagira, akoze challenge z'abayimbi nyingi nnyo, akoze ennyimba challenge z'abayimbi nyingi nnyo, abamu ne tutegeera ennyimba zaabwe ku challenge ze, otunulira ennyimba ezisinga alinga ono omwana omuwale yali wali egundi eyali wali e Kenya, Aziyadi yakola challenge oluyimba ffenayo twali tetumanyi ne tulutegeera lwa muwala oyo. So Brisha Cash bambi tumwebaza okubanga naye yakkiriza asobole okubanga bamuyamba bamukwate ku mukono babeeko gye bamutuusa, ate nga n'omuntu amukutteko ye Alan Cruz, musajja talina buzibu na muntu yenna, musajja ali hambo alinga Spice Diana, kuba bonna bali hambo kitegeera baagaliza omuntu okukola ki okuyitamu. So congratulations Brisha Cash, naye gezaako okwekuuma oleme kuba na malala kitegeera, kubanga media esuula bayinza okuwanika ate ne bakusuula. So naye nga muwala mukakamu bye mumulabako eno ku social media si byali nnyo kiri awo. She's a humble girl, era ngeri gye yagudde ku Alan Cruz omusajja naye ali humble, kijja gezaako muyamba okusobola okuba ng'atumbula ekitone kye eky'okuyimba eky'okuzina. Ffe tetumulinaako obuzibu wabula tumwagaliza mikisa myereere. Kati gwe yonna gy'osinziira ku Progen Media TV naawe oyinza okuba oyinza okukomaawo, ennamba yange ebeera kawo, so okunkoonaako n'ongamba yes Progen mwana mbadde njala onkolekoko kwa ki ka interview, tubuulire mbeera ki gy'oyiseemu eyo ebweru, tunnyonnyole abawala bwaffe bye tuwulira bye bituufu oba waliwo ababyongeramu kitegeera. So gwe jagezaako kubanga otuwa endowoozayo ku nsonga eyo, naye nga Brisha Cash congratulations, oluyimba olwo tusaba luveeyo nga lw'amaanyi nga lulungi, naye nga oyina okusigala ng'omanyi ani yakukwatako. Omusajja oyo Alan Cruz akuyambye nnyo, sigala ng'omuwa extreme maximum respect. Ku Progen Media TV, likinga, commentinga, subscribinga.